الله وبركاته newankubadde ng'otera okubeera mu bantu abatali bagumiikiriza ne nja kusaba musiraamu olw'obulungi obw'obusiraamu obeeremu abo abagumiikiriza abatudde abasituse mbadde mbasaba mutuule muwulize ensonga zino mudakiika nga ttaano nja kubeera nga mbata mubeere nga mugenda amannya agange mpitwawo malusebudde musujja gw'abalokole bwino kangalaasi ex-pasta mamba tefatama nali musajja mukafiri kakongoliro alla nansaasira nentegera eddiina ey'obusiraamu ne njiyingiramu nasomera emakererawo mu bible school abagimanyi weeri nasomerawo emyaka esatu nenvaawo nengenda nairobi nensomerayo akabanga bwe nava eyo neyongerayo nate nengenda mu isirayiri nensoma emyaka esatu naye mu byonna alla yansaasira nentegera eddiini ey'obusiraamu nenkola ntya nenkola ntya nensiramuka abantu b'e Nakasero mbadde sibasuubira kutambula genda lwaki uganda yonna kitegeerekeka nti abantu b'e Nakasero be bantu abalinaki ekyo ndoza mukitegedde bulungi kati mbadde mbasaba mubeere bagumiikiriza mubeere baki bagumiikiriza nze gwe mulaba natambulanga n'omusajja yali ayitibwanga Deogratias balabye kuba mukasa mwamutegeerako wangi mwamutegeera twaliko naye awo ku ssaawa ya Queen awo ne tukuba olukuŋŋaana lwamalawo emyezi mukaaga balabye ekkubo kanjogere kino mbate mugende nze naabeera awo nja kuyita mu byangu ensekera yita muki mukiwalaata sijja kubalwisaawo balabye ekkubo n'aleeta ku busiraamu ekifuba alla nsaasire kubanga nze nali wamu naki naye era baganda bange nga baserwadda bakayanja bakayuwa nsaba alla abeere nga basaasira n'obasiramuke nganze bwenakola ki nganze bwe nasiramuka twali ku ssaawa ya Queen awo muyinza okubanga mubyerabidde balabye ekkubo n'agamba nti alla w'abasiraamu yabalimba n'abagamba nti kulaani eno singa yasibwa ku lusozi lwandibadde lubetenteka ne lusaanawo n'agamba nti naye nze balabye ekkubo siweza futi ssatu ŋŋenda girinnyamu nabe kyenenkola ki kyenenkola balabye ekkubo n'akwata kulaani n'ajanjuluza n'agissa wansi n'atandika girinnyamu nga bw'ayimba oluyimba olugaa nti kibonge kya Yesu kibonge kya Yesu atali moto kulaani enainama enainuka kulaani enawona moto nawaaka simanyi munfuna n'alinnya kulaani yaani ab'e Nakasero wano mwakaaba amaziga naye nga tewali kyakkola era bwe yamala okulinnya mu kulaani n'agamba ti bannange nti kulaani ekoze eki ne tugamba pasita tewali kyekukoze n'agamba nti kulaani eno ŋŋenda kujokyera jjinja n'olumbe lwayo ndwabizeewa ndwabize jjinja siikulwiseeyo nga tuteekateeka olukuŋŋaana olw'omusajja ayitibwa next angi balabye ekkubo ng'akwata kulaani ng'akwata bayibuli ng'akwata ebyuma abiteeka mu moroka ajjawa jjinja yatuuka n'ajja muvaako emabega ne alla n'amugerera naye ate ekyanneewunyisa bwe yali ava eno ku prayer paris twamala kusaba twakola tutya mukama katonda wa isirayiri tugenda okutambula tugenda ejjinja okola omulimu gwo newagamba mu byawandiikibwa tyoli tukuuma amagera n'amadda tumenyamenya amaanyi g'emizimu amaanyi ga ekisidenti twasaba ne tukwata emizimu ne tugisindika mu nsenyi enkalu ne tugisandika mu nnyanja naye njawula okutegeeza allah tomuleetako kajanja balabye ekkubo aba ayingira abamanyi endamawojjolo we bayita embalala n'asanga loole n'agiyingira n'afa n'abantu musanvu naye nga wakumeka wa munaana
sabude bwetuka wali nengati bwetwabadde ku kanisa twasabye Yesu tutuuka biki kubanga byani kwabika ati alitukuma magere namaki ne Yesu atuyiye balabye kubona afa okugulu kuno okwali nya mu Kulani tekwalabika oba mufuna kyengamba ate ekyatwewunyisa ebyuma byonna n'ebitabo byonna twabijja mu moroka nga bisaabanya omusaayi naye Kulani yavaamu nga tekoze eki teriiko musaayi gwonna ekyo n'ekyewuunya ne ŋŋamba basumba bannange nebaga nti banne mumanyitye eddiini eno ey'obusiraamu yaaki y'amaanyi teyeppankirwako ne baga nti gweolabika emizimu gy'abatabuliiki gyagala kuyingira nensirika balabye ekkubo ne bamutwala gye baamutwala ndowooza mukimanyi mugwanika ku poliisi biki bwomala okukola ebyabwe ebyabasawo ebya poliisi ne tukwata omulambo gwaffe ne tugutwala ku pureya paliisi ekibuye tuguteekaawo tugaba ti ono balabye ekkubo kijja kubeera kyakabi nnyo abatabuliika okuwulira tibalabye ekkubo yafudde ate n'atazuukira naye kye tugenda okukola tugenda kugatta amaanyi ag'enjawulo tusabire balabye ekkubo ajja kuzuukira mu linnya lya Yesu kubasabi naliko ebulaida kika ttaano mmalirize kubasabi nakolaki naliko ne twekuŋŋaanya ne tumuteeka ku pureya paliisi bakayanja ne babeerawo bakayo ne babeerawo baserole ne babeerawo abasumba ab'amaanyi fena tukola tutya mulambo ne gubeerawo tandika okusaba ali kirema katonda haleluya tewali kirema katonda ne tukola tutya ne tuyimba sawa ne tuuka ey'okusaba ne tukwata ku ki ku mulambo abakwata olubuto ne tukwata abakwata ebigere ne tukwata abakwata omutwe ne tukwata esala n'eryoka etabuka basumba feka ab'amaanyi kuramazandaraba riya ramazenderebe koroboshikiriya ramazenderebe ramazakarabasorobokoromozende naye nga gwetusabira yeyongera kolaki kukakanyala bukakanyazi naye nga mbaserwadda nti naye serwadda nti omuntu ono ddaladala tugenda kumusabira mu butuufu ajja kuzuukira ne bagamba nti erisa yagwa ku mulambo ne gukola gutya ne guddamu obulamu naye naffe katusabe yesu ajja kukola atya sabudde nali mugezi okuva edda kyenva ntuula wali ne mmala okusiriikiriramu nega nti owaayi katemba ono mumanyi ayinza obutakola obutakola nze nenkola ntya nenzira wali ne batandika okuyimba Jesus give me power the glory be to you yesu tuwa amaanyi ekitiibwa kidejoli naye ndowooza nti kati yesu aleese amaanyi okuvaawa naye nga byappa mwana wattu ne baddamu ne basaba ayi mukama katonda wa isirayiri wagamba tunaakwatanga ku bafu banaazuukiranga mu linnya lyo mu linnya lya yesu omuddu ono balabye ekkubo tumusabira addemu obulamu omwoyo ogwava mugulu vaayo kyange balabye ekkubo ramazandaraba ku ramasakaraba ng'omuntu akola atya mumanye ekyaddirira twakwata balabye ekkubo ne tumutwala ebugerere ewa kitaawe sajjabbi ne tukola tutya tumuziika waayitawo ennaku ntono n'aloosa kitaawe n'amugamba nti taata nti ejje ndi omuliro nga gunjokya naye tumuoyite abasiraamu bajje banziikuleyo banabo banziikudde bamale bannaaze banzizeyo bakole batya banziika oba oliawo n'afuna emirembe kitaawe n'atuyita ne tugenda naye nga tuli beeraliikirivu nnyo ne lugaa kinaawulika kitya abatabuliiki banaakiwulira batya nti ate kiki netumugasajjabbi naye gwonaokola oti aga nti nze nja kufunayo abasiraamu bange aba ffe tuge tumuziikula ekiro ba tumuteeke wali tumugire bwe tuti tumugaa nti kale wo allah teyakkiriza ne tugenda abasumba tukwata enkumbi tugenda okusima omulambo gw'abalaba ekkubo nga allah ataddewo amazzi ku ntaanaye naye nga gaba otabootabwe gati eri waffe busoba tukyeta kibali kwega walinga waliki ekisenyisenyi nga waliwo amazzi mangi naye nga lwotemabw oti enkumbi amazzi gakola gatya gamansuka ne gakwokya era tetwasobola kugjawo omulambo gwani gwabalabye ekkubo kitaawe twamuleka akola ki akaaba nze olwaddayo ewaffe wali embiko nenga nti nkoze ntya ne mbirowooza ne nvuga moroka ne ngenda ku muzikiti ne mbaga nzize kola ntya kusiramuka mufuna basiraamu
lwasi ndese ekintu ekyo njagadde kubalaga nti obusiraamu buno bwolimu tobuzanyisa aa tobuzanyisa bwaki owaayo olagawa sinakutatuula awo bano bonoola abantu babuvunaanyizibwa naye bakole batya ate wane nakasero wenayigira ekintu kino nti omusiraamu yenna nga waliwo ayogera ayimusa omukono nakkirizibwa nakola atya kati nze nkwewuunya gwe kujja nga toliwo enakasero nga toliwa wano oyagala irimu yonna janguwa wano ogisanga wano kitegede sebu nsonyiwa muganda wange onsonyi obusiraamu bwolimu tebufaanaganako na bukristaayo aa ekyo nyala okitegere olwaleero fe allah yatufuula baki abasiraamu n'atuwa ne kulaani si bwe kiri kulaani tefaanaganako ne bayibuli aa bayibuli yaki yo yanjawulo allah owaffe abasiraamu tafaanaganako na katonda waabaki amosi mwenda layini esooka amosi agamba nti nalaba mukama katonda wa isirairi ng'atudde ku kyota ayotamulira empewo emutta nomanya nti katonda wabwe akola ki ayotamuliro ekyo n'okimanya linda katonda osaagala ntabula ng'ayimusa mukono ŋenda kubateera kumu ekyo okitegedde nomanya nti katonda akola ki ayotamuliro essula ya 11 layini ya 25 wagamba nti pawulo ne balunabba ne batandika obukristaayo mwanthokiya naye nga pawulo ne balunabba baali basazi ba nsawo mu yerusaalemi ekyo kitegedde era nze olwasoma layini bwe nti nentegera nti ekibiina kyendimu kyabasazi baki mu yerusaalemi nega nti awanyuwa osanga omusajja ng'akyakala ndi mukristu ddala ddala nze mwekerezi yakatulika nenyatula nga sibalimba ndi mukristu ddala ddala n'omutunuulira n'omusaasano ga inna lillahi lwaki okyogera olaba omusajja ng'akyakala naye ng'akyakalya mu kibiina kyabaki kyabasazi b'ensawo mu yerusaalemi naye gwe omusiraamu ali mu busiraamu olowooza tekisiigawo nnyo ku kyakala kisingawo nnyo n'okyakala n'obadala kubanga oli mu buki oli mu busiraamu bana ensonga nna nyingi nesaagala kubalwisa naye ensonga gyenjala tukoleko olwaleero yeeno lwaki abakristaayo bonna balina essaala ega nti aye katonda ffe tusaasire ffenna abakristaayo twawabanga endiga ezitalina musumba twalekawo ebituufu ebitugwanidde okukola ne tukola ebitatugwanidde kubanga amazima n'obulamu tebiri mu ffe kale gutusinze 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 gutusingidde ddala era ng'obeeramu abo takibiri oyinza okubeeramu abo oli ewaddeko obujulizi n'agandi katonda ffe tusaasire ffenna twawabanga endiga ezitalina musumba twalekawo ebitugwanidde okukola ne tukola ebitatugwanidde kubanga amazima n'obulamu tebiri mu ki kati abasajja baabirekawo naye buvunaanyizibwa bwaffe okugenda okukola ki okubategeeza badde ku kiki ku kituufu bayibuli nebagamba essuula ya 8 layini ya 4 mu kitabo kya Nekemiya wagambye muganda okusinza katonda wammwe mutereezanga enyiriri zammwe kubanga katonda wammwe ayagala enyiriri eziteredde kale bani batereeza enyiriri bo batereeza babirekawo simanyo kiraba isaya 5:2 layini esooka waga nti zuukuka zuukuka yambala amaanyi go gwe sayuuni kubanga okuva leero mu kibuga kya katonda ekyomugulu teriyingirayo omuntu yenna tali mukomole kubanga ajja kutuuka eyo akyafuwaza eggulu olinga kati aleluya njagenda aleluya takibiri tebakomola babirekawo lubereberya 3:4 layini ya 4 waga nti omusajja atali mukomole agwagwaza omukazi n'amuteekamu obulwadde kale omusajja oyo mumujengako